Mbazira Hussein ya wabide nambiru Aisha ku LC. Ngabombi babera kaze kisangi wa mugombola yeka wempe. Ngamulumirizo okubana olubuto lwe. Nambiru kyaganye. Nambiru ategeze zanti. Omusajja ye gwayagala mulala. Wabulanga siyono. Ayongedde ku nti abasajja alina bangi, bw'atyo n'amuwa amagezi nti bw'abalowooza nti alina olubuto lwe, amutwale mu ddwaliro bamukebere, naye bw'asangibwamu omwana we, bamuggyemu amumuwe amutwale. Nambiru akakasizza Mbazira nti yali amwagalako bwagazi nga tayinza na kumala budde bwe nti amuzaalira. Mbazira abadde yeekwese mu kasonda nga tayagala kamera zaffe zimukwate, ategeezezza nga Nambiru byayogera bw'atabitegeera, nga wano Nambiru yeeweredde Mbazira nti agenda kumwesasuza olw'okumuyisaamu amaaso n'amuleeta ku AOC. Babadde bakyali awo mama wa Nambiru ne tata w'omuto. We bajjidde, Nambiru n'atandika okuvumaavuma tata w'omuto. Tata ategeezezza nti eky'okumuvuma tekimwewunyisizza nti kuba Nambiru akuba ne nnyina. Ekyokukuba mama we, Nambiru takyegaanyi, bw'ategeeza nti asobola okumukuba bw'aba amukyankalanyizza. Abakadde ababiri bazizza Mbazira ku bbali bambuulirire nga Nambiru bw'abaweereza ebigambo ekitabudde aba LC ne babaleka beemalira ensonga zaabwe. Roger Semuyaba yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV1.